Weewaawo bw'olaba omugagga atwagga nga kye yatindika emitala kyengedde. Ekyamazima sijja kutambuza mu mwanga oluzingo mu tutumba nebaza Guludde ne Ssewanna ku Kawamigero atuwundidde olunaku luno era nga tukyassa wamma tweyagala okufaananako ebirigi ebitannaba kusuula minyololo naye nga tebinnagwa kyantooso. Mu mbeera eyo nno neebaza Namugereka atutembyese n'okututengejja obulamu okukira akabbula akatemba ku mmeere tudalya okufaananako Nabbusu oba Nakibira ezudde omulyo. Nze musomesa mu Nabusiro Saava Bosa Musisi Omulasangeeye musomesa wammwe olulimi Oluganda obuwangwa n'ennono n'ebyafaayo era omunoonyereza. Olwaleero zantutte eno era zanzigusizza eno ku kyalo Senero Lubanyi nga kisangibwa Busiika eno mu ssaza ya Ssaabasajja eri e Bulemeezi. Ekirungi ayogera omu amagama gasiri bw'omu kubanga buyisi bw'omu nsega y'ebika olugero mulumanyi nammwe kansooke nsabe mukadde wange gwendi naye olwaleero ate nga ye mugenyi waffe ku mukutu guno abeeyanjulireko lukwajje lukoye tukisimbe kiroke. Weewaawo malamusiza nnyo bannanga bawuliriza mwenna. Erinnya yenze Sserunjogi David Mbaggo mutabani wa Seezi Ssemakula Ssaalongo ne munne Margaret Namiro Mukama bakyasaasidde ng'ekwegezi ky'abakubira enduulu. Muzzukulu wa Lekobowaamu Katende agalamidde ku mutala wa Bikookoma e Nakafumu. Bwe ntyo ndi muzzukulu wa Ndugwa e Katende Mawokota. Weewaawo tweyanziza nnyo tweyanziga bweyogedde ku Lekobowaamu Katende ate nga namuwulirako neewunyiza ddala. Waliwo aboolugava abali eno ebussi ku bizingo bamanyiiko batata batera okugenda kale olabye abo nno olabiko balinako akakwate ddala kubanga Muzeeyi Kavulu Badiru yalinga awo Obusukuma awo yafa so bambi yali ava mu bantu abo ddala mukyala we yali ava mu bantu abo ddala kuba ye yali wa Mmamba naye mukyala we mukyala wa Muzeeyi Kavulu Badiru yali ava ye avira ddala mu Lekobowaamu Katende era waliwo mutabani wa mulanya nnyo bamuyita Kanoonya Juma kyemmanyi agenda kukulako agenda kusanyuka ayinza n'okukunoonyaako era naye abeera nnyo ku mitimba guno ng'asomesa Oluganda Kanoonya Juma. Kakati taata okusookera ddala tukwebaza nnyo olw'okutweyanjulira n'okutulamusaako. Okusingira ddala twagala kumanya ekyalo kino Busiika kyajja kitya kifune erinnya kuba lwaki bakituuma Busiika atugoberera era alaba amanye kubanga waliwo abaakulirayo abamu bawulira buulizi oba bawasaayo abakyala abamu bali mu bibuga eyo abalala bali bweru wa ggwanga naye Busiika bamuwulira. Kati tusaba kutusomesaako kyalo Busiika kino kye tuzeeko olwaleero. Ekigambo Busiika nga nkyogera okusinza jjajjange bwe yakinnyonnyola jjajjange Lekobowaamu Katende. Weewaawo yatutegeeza nti edda mu Busiika omwo mwasooka ne mubaamu abanubbi naye nga ebyokulya by'abanubbi basiikasiika nnyo omwagenderanga ng'omubasiikiramu ne zisumbuusa ebijanja byabwe byonna nga bisiike. Kati ate nga muno bali tebannavumbula nnyo kyakusiikisa kiyitibwa butto nga baali basinga okumanya omuzigo ogw'ente. Kati jjajja yantegeeza n'aŋŋamba nti ekintu ekyo ne batandika okubagamba nti obwo obunubbi busiika. Kaakati ekiseera ne kituuka awo wali ekyuma awalinga ekyuma kya ppamba walingawo abayindi oluvannyuma ne bajja. Kati n'abayindi bwe bajja ate nabo ne baba nga bakozesa nnyo era ebisiike. Kati ne bagamba awantu awo abantu bwawo busiika. Era mu mpandiika entuufu ennyukuta eno emu bagyongeramu bwongezi naye ebiwandiiko ebisinga ebyasooka birinawo emu kussa tewaliwo yakubiri. Kubanga we tutunuulira mu mpandiika entuufu ekigambo bwe kiba nga kiva mu kusiika okuwangaala kuba kulina okulagibwa. Naye olw'okuba empandiika oluusi ey'ebitundu eva ku bantu ababa bakoze obupande abakola ki ne bakyamyamu tulaba ne Luweero bw'oba owandika Luweero tulina ebbiri awo ziwangaala ze ezannamasasana naye ab'ennaku zino bawandika emu n'akola Luweero. Kati n'ekigambo Busiika bwe kiba nga dakiri Busiika yizandibadde bbiri kuba bw'okola emu oba okoze Busika
nogamba nti busika ki busika mugwa gwa mbuzi kati nekyo bwekityo yajjange bwe yakiwanuuza n'ategeeza nti awe wava erinnya erya busiika bwali bunubbi bwe bwasookawo nga busiikasiika nnyo ate era ne waddawo n'abayindi abateeka kitongole kya Pamba kampuni ya Pamba eyo nabo nga basiikasiika era ekigambo ekyo ne kitusinziira mu maaso g'essomero erya Umeeya we wali ensibuko ya busiika entuufu pozi Pamba we bamujjangamu era butto kituufu ddala kale nno tweyanziza nnyo mukwataganya nnyo ne muzeeyi Bbosa ali wali si wala nnyo ndowooza omumanyi era naye ayogedde ku kigambo ekyo ekyokusiika lwakuba ate ggwe ekyenjawulo kyotwongeddemu nti baali banubbi ye abadde tabajjukira bulungi naye nga naye akyogedde mu mbeera eyo nti bo bakuze bawulira kyava ku abo abaabanga basiika nga bagamba busiika so tweyanziza nnyo abantu abatulaba era batugoberera bwaba ensonga yonna nagyosobola okubagamba oba okuyisaawo gibagambe kubanga omukutu guno gubuna wonna era kati eggwanga lyonna likulaba Uganda yonna n'abali ebweru w'eggwanga bonna bakulaba bwabaawo ensonga yonna enkulu gy'oyinza okuyisaawo mukadde kano mukisa guno tugutaddewo neeyanziza nnyo mukadde wange okusooka byonna nange okunteekako ku mutimbagano ate tubeebaza olw'okunoonyereza ebigambo ebikwatagana n'Obuganda kubanga bwe tutunuulya Buganda abaana baffe bangi bakotogeddwa so nga mukotogerwa kwabe bakyagala kituufu nnyo bakotogeddwa olw'okuyiga Oluzungu kati mu kuyiga Oluzungu ne beerabira olulimi olwabo olw'ennono n'okulunoonyereza oluzaaliranwa byabeeru ne bwe muba nga muvuddeyo mu myaka gyammwe okutandika okunoonyereza Oluganda najjajja kitya ekyo tukyebaza bwe ntyo nno nange ngano ndi ku mutala guno oguyitibwa Senero Lubanyi era nga nagwo gwava ku kigambo ekigamba nti kuno kwaliko omusenero wa Kabaka omusenero wa Kabaka oyo bwe bajjanga nga be balagiranga okujja okunona omubisi baganda mugende eri wa musenero munoneyo omubisi gw'embuga so n'ateera ekisa ne kituuka nga we wamu we wali n'olubanyi okuwanikirwa amabidde bwetyo kyavaamu erinnya Senero Lubanyi era kuno tukyenyumirizaamu kati wano tuli wayitibwa Lubanyi Senero Lubanyi basawo ne banya abatuwuliriza omukopi abanakibanyi Kabaka abanalubanyi oba omwami wa Kabaka naddala kati ng'oyo yali akola obuvunaanyizibwa obwo obw'okusena omwenge gw'embuga kakati ekyo tukyenyumirizaamu ti abo nabo batulekera entandikwa ennungi nnyo naye nsaba abawuliriza aba rediyo eno ab'emikutu gyonna tusse nnyo Oluganda mu kusoosowazibwa kituufu abayigiriza mu masomero olulimi Oluganda nabo baluwa obudde ekyo kikulu nnyo kubanga abaana baffe bangi eno wansi atandika n'Oluganda watuuka wakati lufuuka olw'emiggo ne balumujjako ani addamu oddusanga waggulu kale nga mu butuufu aba yakonera wakati awo naye tusaba ab'amasomero batuyambeko olulimi Oluganda luviire ddala eno wansi mu primary yonna lusome baleme kululabanga kibi kuba omwana bw'omukuba akirabanga kibi okwogera olulimi lwe ate nga lwe yazaalirwamu n'olw'ensonga eyo ekyo nkisaba abawuliriza ab'emitimbagano gyonna n'aba rediyo tukisse mu nkola tuyambe Obuganda abaana baffe basobole okudda ku mulamwa baleme kweyita buyisi nti ndi Muganda nga tebamubuuza eky'Obuganda nga n'okukiwandiika takisobola sebo omukadde wange musajja wa Kabaka neeyanzizza olw'omulimu ogwo nga tonnaba kutusiibula muzzukulu wa Ndugu ono ayogerera n'emikolo kakati obeereyo ng'olina omukolo kwanjula n'embaga mbaga kwanjula mbaga n'emikolo egy'obuwangwa egyaffe gye mumanyi bassebo ne bannyabo nsaba mumumpeera emirimu naddala abantu abali mu busiika obwaliwo wano sibumanyi gw'obonyamba okubwogerako busiika nakafumu namuganja seeta kiwangula vumba busoke bulami n'ebitundu byonna ebiriraanye olwo ne wenda byakatundu nabitalo nako kaalo nabitalo akatundu akasangibwawo mu Kiwenda naye akusinga nnyo bwe nnyinza kalomojjako ate Bugema ono yava ku ki Bugema batugamba nti waliwo ebiseera ebyalimu obulwadde ne bateekaawo enkambi y'Abagema kale bajjanga ne bagamba nti awo bagemerawo endwadde mu biseera ebyo ndowooza bwe batandikira okugema engeri ya pooliyo awo
naye batugamba nti ekyava mu kugemerawo kwe kutuuma obugema era wakyemmanga wano ng'ovuddeawo ku masomero ate wali ekitebe ekyagemerwangamu ente ng'emuluka gwonna gukuŋŋaanya ente n'ezeeri zonna ne bagemerera awo era ekitundu ekyo kyonna ne bakiranga yenna bakiyita bugema bagemerangawo ente naye kati tebakyazigemerawo kati bakyagema waliwo mayumba ente bazisanga mu maka g'abannannyinizo ne bazigemera eyo kale nno bannange ensonga mugiwulidde mukulu Sserunjogi mumumpere emirimu egyo kuba alina obumanyirivu n'obukugu obugitembeeta bulungi nnyo ddala mpozi n'ekirala ubeereyo nga osobola okumuteeka mu lukiro lwa sukaali lumuteekemu abantu abamanyi ebintu bino tusigaza batono ng'omuntu osobola okumutuukako n'omugwako bugwi n'akunnyonnyola ebintu nga bw'abitunnyonnyodde so tumwebaza nnyo nnyini ddala tusaba Mukama Katonda amutukuumire era alabe ku biro ebiwera ebya Toggo n'Eddumbi weewaawo olinayo ko b'otumira ntumira nnyo taata wange Ssaalongoseezi Ssemakula Musoke mama wange Margaret Namiiro senga wange lwekyonna batanzi nyongera okutumira bazzukulu bandugwa mwenna ali nenyongera okutumira ddala olujja olwamugatte era ali mu lunyiri lwa Mbaggo mwenna bazzukulu bandugwa mbatumidde nnyo omubala gw'aboolugave tuba tubalyazamanyiza bwo omubala nno ne guvuga nti Lwandugwa Lwakatende Sserukulu Lengejja simanyi lunangwira bwabirya bwawoza nti bwompa akawala ako ng'ebbanja liwedde ne tulanya oluyimba lwafanuka nti ya Ssaabasajja Kabaka awangaale ate Sserukulu Lengejja mu Kanyamera ako bwe tutuuka ku kigambo ekigamba nti bwompa akawala ako bangi bakikookeramu obukookero obuzibu abazibula amaaso kubanga bo boogera bye batategeera aboolugave ffe twakolera ebika byonna 52 ebisigadde ne tubiwa eŋŋombo y'empisa gy'oba wajja omukazi toweewuubayo ku buko kati bagamba nti kawala ka gundi ako kalaluse kabula ne katabani ka gundi ne bamala okukakuwa toddayo kwewuuba ku buko okuleka nga waliwo ensonga ey'amaanyi kati ne baleka bagamba ompa akawala akakanta ng'ebbanja liwedde okujja eyo ng'ebbanja liwedde kuba oba tokyaddayo tokyayinza kwewuuba ku buko so nno ate ne era aboolugave kiwanuuzibwa nti waliwo omusango ogwazzibwa ebika bwe balinnya ku kizinga Esese ogenda embuga babayise bakawala ak'olugave tekakwata ku lugoye nga basomoka omukulu kyeyava agamba nti kawala keddira kyaka akatakutte ku lugoye nga kajja eno kobbo keddira lugave n'agamba nti aboolugave bwe mumpa akawala ako ng'ebbanja liwedde era okusinga ennya aboolugave badde nga tebavunaanwa misango mbuga okuleka eno ensi zeetabanguka kituufu nnyo bikyuse wabula aboolugave babadde nga baluŋŋamya embuga weewaawo tweyanziza nnyo okusomesa okwo okw'olwaleero bassebo ne bannyabo bajjajjaffe baalugera ne bagamba nti tolya kya munno n'onyooma awo nno nammwe musinziire awo olutambi luno mulutambuze mulwongereyo luweeko owoolugave Nabatanzi luweeko owoolugave Mutyaba Katende Namakula Ssemakula Kinene Nakijoba n'abalala mubaweeko olutambi luno lutambuze naddala mwe bannaffe ate abali ebweru eggwanga lugenda kubakolera bulungi kuba abaana mubazaalidde ebweru tebamanyi byafaayo byabwe naye gwe ebyafaayo mukulu Sserunjogi byasomesezza abaana bo babimanyi olaba ebisoko bwe byajja mu mibala gy'ebika naye nga mukuba bukuba emibala naye nga temumanyi bisoko ebyo bwe byajja kyokka olwaleero bino musinzidde wano era mubitegedde mubitambuze n'abalala bayige tambuza olutambi luno nga bw'osobola n'abalala bayige ffe ogwaffe kwe kunoonyaayo abantu abakulu abasobola okubaluŋŋamya abamu musuuliridde nnyo abantu abakulu temubasemberera ate ng'ebintu babimanyi muli abavubuka bali mu kibuga eyo basamba busambi mpale bali mu betting basiba akapapula kano katambula kano kafuna kawe tekafuna olulimi lwabwe n'obuwangwa balusuuliridde tebajja kumanya bintu bino kale tambuza naawe asoose okujja ku YouTube channel eno soko subscribing oliking okommenting era osharing mu mbeera eyo yonna kansabe bwabaayo alina omukolo nga yandigwagadde ayinza okuba akulaba naye nga gaba mufunye ntya olina olukomo kwayinza okukubira musabe mukulu Sserunjogi abawe olukomo bassebo ne banyawuke musobola okumufunira
Enamba y'essimu eri 0779 0779 67 14 18. Amannya ereeta ddala ago Sserunjogi David Mbaggo. Weewaawo naawe alinayo akameseji k'osobola okumuweereza kateekeko agenda anywemu kasukaali oba agenda atemeseyo wali akanyamaalyeko. Mwebale nnyo essimu kasita mugifunye essimu ye. Bw'obeera nga oyagala mukutuuseeko ntuukirira butereevu ku ssimu yange eri 0781 599 343. Basawo ne bannyabo, waliwo olugero olugamba nti ninda gwenjota afiira enkuute. Kaakano akadde kakombye mu kyekkobe ekyettungulu kiwoomerera. Naye bye tubatuusizaako bikulu ndowooza muyizeemu, ate mutulinde tujja kudda n'ekitundu ekirala oba omulundi omulala nga tuleesa ebirala, kubanga amasenge g'omuyiisa baalwogera baalutuusa tegaggwamu mwenge. Eddiba likaze nnyo muzikolonge. Namwe musinziire awo, kubanga omulimirizi asinziira ku ssinzi n'agoberera ekkobe. Ebyaffe biggweredde wano, ebyabasumba biggwera ku ttale. Ssaabasajja Kabaka awangaale.